Shamba Shape Up, Uganda! Put it up! Kino oba kiki? Ekiringa ekizungirizi? Kyangu? Si kya bulabe? Kiyonjo? Ate kijjudde ebiriisa? Sigala naffe tukizuule. Kati katwanjule ekyama kyaffe. Kyekyo ebbeeyi entono, kiyonjo, kyanguya ate nga kiwoomesa emmere. Esseppiki ekozesa amasannyalaze. John emirimu gy'okulima gimumalawo nnyo n'abulwa n'obudde obufumba. Kino kimuleetera okuyiiyayiya ebyokulya n'afundikira nga alidde ebitawooma omutali na kiriisa. Kyetuvudde tuyita Jimmy Agaba okuva mu CREEC oba the Center for Research in Energy and Energy Conservation. Tulaga engeri John gy'asobola okufumba emmere ye gy'asinga okwagala. Ennyama ne gulinzi. Mu bwangu ate nga takosezza sente nnyingi. Mukuru Jim. Wanje sebo. Watu deda. Natu deda. Kati John. Sebo. Kino chechirawa chinawa denku gamba. Chishi chinunga chirabika bulungi. Bachita pulesha kuka ya masanyarazi. Ya mlembe nyo. Na ye katono umwami. Ya gendo kukubulila chiche kikura. Migaso chika. Kati Jim. Mazo jiteka mwano, kati ne mita ya fe, tujiteke mu extension. Ede dobozi lierivamu, elivanga litutegeza. Into kati amasanyazi gazewa, musepichi ya fe, tugenda kusike nyama ya fe. Na hii tulino kusoka, tunyige, epesa akatulua ganti tutandike. Nyiga. Buto ya soka, nozako butunguru. Akawo katandikide wo kati to tuteka mu green pepper yaffe kati luvanyuma katuteke mu nyama ya obunde butuse nawo olimba kitwalidde kikantono nnyo okufumba emmere n'ojjayo obuwoomi bwayo ekisinga okusanyusa kiri nti ebisigadde byonna byekola byokka kati katukajje omukusiika tukateke kufumba ogambe dakika meka dakika asatu Then tutandike. Mukuru Jimmy. Wanjisa. Urachi tukozeso ebugumu mchifuwe chengiri yenu jetumanyido kufumbiramu. Kumange ili ebugumu, libalu tuyamba konti emele genda kuja mangu. Tugenda kozesa amasanyalazi matono. Then echoku sato egenda kumanga ebirungo byonna kati ebituttaddemu. Bigenda kumanga tebivuola. Kati bibere nga webibadde nga n'omuntu bw'abanga alya nga kiba kyekyo nawo ng'okiwulira wali mu mutima nti kyekyo. Kakati awo ogambye mu dakika ameka? Dakika asatu. Gayiseko dakika bbiri katulinde. Tulina okugirindamu eddakiika asatu. Juno asobola okugira ng'addayo ku mirimu gye. Ne bw'alwayo emmere ye ajja kugisanga ng'ekyayokya. Eyidde. Rob, njagala nnyo abasajja abafumba. Agire, watengedde otya? Gwe n'amasuwani nga leese. Oba leese naye nakugambye. Abasajja abakulu basatu. Ka ndabe enfumba yammwe oba esobola okwegeraageranya ne byenfumba ewaka. Tomanyi kufumba nawe. Kale kasita otuleetedde amasuwani tweyanze. Buli kimu kigenda okusumulula omukka gwaffe guveemu, then tusobole okujjula. Kati tugenda okusumulula tulabe emmere yaffe. Era bikampu. Pressure cooking
Teko makubino vyo kaa. Esobolo kufumbira amatuke. Evi janjaro. Evi nyanja. Nevi lala. Enyamegunda. Ewoma. Chuka tutifumi demu dachika meka? Dachika asa tugoka. Nairi indako. Tetu wana masanyalazi manji. Neda. Masanyalazi tuwade wano tugavala. Tutute just half a unit. Kwa kasa? Yoka. Half? Kata ewe kendezo kusinga amanda nengu chitu. Ne gas. Ha? Gwe John. Manji. Tubuli le gwe. Chirabi otia. Ha? Ya chitufu. Ukeno. Eja kunyamba konyo. Ukunse vingi robude. Jafuna akadu kwenye gila mirimu jange mirala. Nea, teka tiprobu. Uliroteri etia. Echia mazima, mbade siji subra kufamu weti. Akantuka nukalunji. Kabi anguiza abasaji okufumba. Kuranga.